Yokurumya ndowooza olaba bulijjo by'eggambya. Okimanyi leero naye nno leero tugiddeko original. Ndiko original. Bannange yeno kala yange entuufu. Bulijjo mulaba brown sugar yeyo kala entuufu. Sigwangako mu kizigo. Brown sugar yalaga wa? Why? Nze kati nze brown sugar because I'm brown. Ate nga ndi sukali. BTM TV, Amanya was the one, the king himself, to where to engage the program BT. Program access. BTM TV says dancing a beautiful song bad coming in from Caronango. Music way atenga mchala ainda yimba teyeyimbya aganya okusalawo kicho yagala ogamba like abuukabuuka tanateza amanyi Karo Nantongo yatandikira mu band but ha nga ye alina kyayagala nnyo bintu byabashiba bikibikirwa n'ennyambala yesi abantu baki ba band naye era tatayambala naye byabashiba nze kubulidde kati gwe tomanyi Karo mutuufu Karo gwe ngamba n'abasajja babeera kumpi nabo zezo kali baziri naye nga Karo Nantongo Kesi Rights akutumiddeko akugambye nti akwagala nnyo webale tukuba muziki webale tukuba ndongo naffe tusiima akayimbako nokatutambuza kakubira ddala era njagala okwebaza ennyo manager we amanyiddwa nga Judas yali muwandiisi n'afuuka manager naye nga Judas alina vibe gwe nti nga maga yajubisiza wali omuyimbi we ogamba nga yadigiddiddeko muziki gwa Karo ye muyimbi ye kali mu ggwanga naye nga bannange mugamba mutya tutuuse nga bulijjo bannannyini mawulire g'abaserebu nga leero essanyu ddala muuko okubyeka green kalemon green naye no mama ngo manyi bwangambye munaye mukubidde ku video call nga sinagvaka nangamba olina olugoye olulala olulujje mukonze kiki engoye ezimu gina ze ziraga ne gye zitalaga kati lunombu lugenda mu kumanyagana kuziika ku kyaki kulaba mwana ku ssomero oyise wani wa jibi nero ni musanyufu omanyi lwaki ndi happy bukyanga baguli muli gubakwata leero luno bagwa kubata bagenda kuba ab'emiggo nakulwayo tulinawo biru y'omwenge egenda okuba nga eyisibwa ekyakubibwamu awo toki hiya and there mwende waliwo biru nyinyi eziri mu parliament I've got a chance okuba nga naye mu bintu byonna ebituluma parliament yaffe ne ba MP baffe abalonde bagenza okulaba nga ekintu ekikyatuwa essanyu kyokka mu Uganda nekisigaddewo nakyo balina kitujjako nedda ngenda kubuulira ensonga lwaki tetutambula ffe kange twagamba tutambula ne banafe aba Harold Travel Consultants bagamba bakuteekateeka okuva wofuna ekirooto ky'okutambula mpaka wotuukiriza ekirooto kyo oyagala visa oyagala air ticket oyagala hotel booking tolina kukola kintu kyakino naye ogenda ne weerabira passport nkulu ku bintu ebyo byonna by'oyagala nti bange bakuteekateeka omukyala nga n'azaala osooka funa kirowoozo kati ofuna ekirowoozo ky'okutambula wekwate Harold okuva wokifunye mpaka wekigguka ng'omwana omaze omuzaala n'atambula n'agenda ne ku ssomero naye ng'ate ogenda mu nsi zituliranyeewo ng'oyagala kutambulira mu bbaasi munaye passport ebyo byonna ojja beebuuzaako bayinza n'okugamba awo teweetaaga passport awo weetaaga ndagamuntu ate nga tubimalanga awo nga processing ka tiketi ka bbaasi wali wonna n'okusala wali n'ebikwanguyira naye nga Harold ebeekoze ki ebyebitaddemu omukono naye nga bino tebibaamu kyojja mu mimiro nti Harold munaye agenda kundiisizaayo wali ku kantu wali biba straight obaita ku WhatsApp number 0770 mukaaga 030 beba Harold Travel Consultants amanya n'eddoboozi Roda Kambabazi era nga bulijjo nyafereka tusimbula kati nze tugimazeeyo tulinawo abafirimu bona watabuse bagambye stop akagamba wale bakaita batya corporate nedda stop bajalizi nedda
balina akagambo ke bakozesezza walya Fizi piracy Chechera plagiarism zamana nyagala no mbadde nkeerabidde piracy nedda kikyo piracy piracy oluzungu lungi plagiarism mumanyi waliwo corporate n'ebintu bingi waliwo eyo piracy waliwo loyalties neyo njimanyi waliwo plagiarism waliwo misconception neyo njimanyi kati bingi waliwo ne wano tugenda okubanga barating egundi zaffe bategedde bano abaali azamanya accreditation abo nabo kati awo tulinawo n'omukulu naye nno takula mukasola mukulu ye kati kulado olaba oli ogenda kulirawo emyaka sunosira amina naye sigenda gitema ano lako tulina ku menu tina coronat manger omukulu nekirasi yeyo kindekere mama dohini anagula ensi kuba tugitunda naye agula eyawamu atuseza kati tutumye mu bibajjo bajjo omulalawo olwo tugendeko wali mu tukigale nosooka tutandikirewo kati tutandike nze kati wulira saidi yange nze mpagira aneda ze siwagira biru kuyita sagala mbe ku mulamwa nze mpagira biru ete kubanga abanywi b'omwenge bantamye ensonga zange zizino owulira ensonga zange ate nga zirimu omuntu oyo ali ewaka buli sekinnoomu nga nange mukale nze sinywa nze sinywa just ndi mukuwolereza banywa okitegeera anti mpole bajja gamba ndi lujuuju ensonga zange zisooka lizi zino ebbula ly'emirimu ki lingi wano ekyo ne tuguma munnange nedalindako ababaka baffe baganye okuteesa ku ngeri gye bayinza otemamu empenda okukola ki okumalawo ebintu ebyo ekyokubiri bannanga obwavu bungi bw'oyiwayo akenge mutama weerabira ennaku yonna that is heaven on earth omwenge gutuwonya stress njagala oleete kimu kati weebale omwenge teguwonya stress gutukakkanya kwerabizaamu netunyumirwa usanga ki stress ekyaliwo naye ate that time osooka n'obyerabiramu baddeyo bbiri ngakwebiri ekisooka omwenge guyonoonye amaka and eggwanga lyonna lizimbibwa ku maka naye lwaki tetwaze n'akayimba ka gundi kakafeero omwenge emperekeze ya sitaani eyannamaddala ate wekyusodda wange omwenge ogwo gwolaba gulemeza abayimbi banya data bali mu creative okwezimba balowooza nedda banja kigei ometuletingira ku numbers bogala no percentage erire 70% abaganya okwezimba ebizimbi bali 30% kitegeeza ngokaba unemployment bavubuka eri at 85% kati bano 15% kitegeeza bali employed so they can't cover up for the what for the 85 abanya omwenge mu creative world bali ebitundu 7.5 ku buli kikumi kitegeeza nze nawe tuli mu biri ebitundu 2.5 teza muno abaganya okwezimba banje bagenda abonya ffe abezimbi batya bagenda tugenda kwa tulino bakola kawashi tugenda kwa so regulations yo si ensonga ya bagamba lezimani blames his work tools kati kyolimu that gamba kati nze gamba ko gwagira biru yakoleki ereme kuyita nze kugamba ebigambo bino biru eyo bweyita wulirize ebigambo ejja kuba etuyambako nnyo okuregulatinga industry eno so that omuntu aba agula ecupa ya mitwalo kati nze tata samu mbadde nedda oleka biru gye twogerako lindako tata samu afuwa ekingere ndudde mulaba naye ebyo tusooke tuleke biru gye twogerako yino wano nga amabaala gagalawo saawa meka nya ez'ekiro obudde buba bwakaziba wabula biiro ebeeramu obulumira obunyomero particles ezenjawulo ne particles kati tugenda mu particles ezo gamba naye wano tunyigirizibwa tukyuseemu naye twaga twerabirira bigga genda kubaawo sipatebonyabonya abo abatuwola nze kuba kati tulidde panel leero abagenzi okumitinga gundi ya parliament n'abakungu abamu akakiiko akali mu kunoonyereza ku biiro eno eyisibwa oba teyisibwa first of all abantu boolaba okwo kuliko omuntu omuyekayika gwe manya era onize ku bbaala n'egwa rwagadi abasigadde bayimbi so they don't have any moral authority okwogera ku biru y'omwenge omanyi lwaki
because they don't actually tebali mukwogera nti biru ya mwenge as biru ya mwenge, but they're talking about the fact that nti baagala okubanga amabaala gagalawo saawa nnya era tatasamu mu byayogedde abantu bebadde nsuubira okugenda okubanga basinkana akakiiko abasajja balabona kati bebuzesa ebbanga comedian anonyayo ki nga talina bbaala yonna talina dipo ya mwenge sebbanga yali wano nga ng'oli kyaliwe naye ine engeri wamuwayiriza oli mbuna atembeeya amatooke teyagamba mbuna agatembeeya nali naye wano sebbanga akakiiko kalina okusinkana kalina kuba ka bintu export and import. Omanyi wait kati webale nnyo sebbanga ekimututtaawo njagala ojjukire nti sebbanga yakulira bakomediani aba loko si upcoming maria ki upcoming banne be baamulonda tebamulondangako nali wano naye n'agamba nti nno baamulonda era ekibatutteyo lwansonga nti they perform mu makirabu ago nga badde abo bonna beerimbika just obala kasente batikola appearance abantu abadde balina okugenda kwaka akakiiko let me tell you no with all moral authority abantu abadde balina okugenda kwaka akakiiko kwawonona kubadde ragadi nga yeegase ne gye bayita Bars Association of Uganda abo balina amabaala mu ggwanga bebadde balina okubeera ku forefront bano boolaba abo akakiiko boolaba abo UNCF ne WUMA okitegedde emirimu gyabwe emituufu gye balemye okukola batandise obuukira no njagala kunnyonnyola ekibaleetedde okugenda awo boogedde n'ensonga ebatuteyo yes badde tebalina kugendayo naye mu kulabamu wuliriza bagambye bwe batunulatunulamu okitegeera balina theatre etya emu gye basobola okuba nga baperformingira of which tebasobola kubanga buli omu ateekayo ati that what period kitegeeza abamu bajja kulindamu ate jjukira industry nene bonga bo etali yakusasulira okitegedde kuba mabaala tebasasula abamu ekibatawaanya butasoma bulungi kale abamu bagenzi mu adult education tatasamu yabyogedde anti abamu bagenzi kyegamba abamu bagenzi mu adult education because twasomako ku privatization how government turns public bichi into private bichi for the industry of eggwanga okukola ki okukula kati olwanga omuntu omukulu asomyeko agenda kakiiko akanoonyeza ku nsonga z'ebbago natandika okwogera ekintu bwe kityo aba ntandika okukwestioninga tuleke kunyiga tunyigire ddala nga tukomyewo ng'omaze okuwulira abagenze mu kakiiko kano oba okusinkana badde tebalina bonga bo badde balina aba federation tetugenze abatuufu badde balina okusookayo then bani bajjanga emperekeze naye obuzibu abayimbi be Uganda n'abantu abalowooza nti abayimbi ero tebatwadde mataala mangi naye obulungi bwange buvudde ng'ayogera ku nsonga z'ebbago lino obuddeko nnyo anti abayimbi bankyankala I was studying on the other issue of other realities. Those countries like Nigeria and America, as he already submitted, they have very many avenues where their works is exposed to the people, like online, like the shop, the theaters. In Uganda, we only have just like in the statement we presented, we only have one theater which cannot accommodate all of us. We have online, which is not also working well. Madam Chair, I don't know whether you are aware that even some of our online channels are closed here in Uganda. Facebook is no longer working. And one of the beneficiaries who had made a name from Facebook, but Facebook is closed and you cannot manage our products from there. So we are working in bars, which bars are expected to be closing at around 10 p.m. It is affecting a lot of people because we don't have any other business currently. We don't have gardens we can turn to. We don't have shops we can turn to. We know comedy, music as the basic business we can earn a living and to feed our dependents. Thank you. You know, most of the booze is sold in our domestic shops. People drink from kafundas. Where we buy bread and sugar, there is booze. So even if I don't talk about the club, I'm talking about the supermarkets. I'm talking about when you go to Shell or you go to town, they have a small supermarket where there's booze still. So what we're saying is, if we don't want to break the law, let us be specific and say, we know that we're going to sell
this album, but you have to regulate it in a way that people still go to these places. Even if you give them time, you will not stop a supermarket to do its business. Those are legal implications. A supermarket like Sedana starts working at maybe 6 in the morning, and people buy whatever they want to buy free. If you want to stop them from doing the business, I think there are some legal implications on this law that people go and say, we have licenses, trading licenses that were given to us. So if you stop us to work, it can't work. The government will keep paying all these legalities. Okay, thank you. Yes. May something, 2023. And when it comes out, the World Health Organization changes everything about Uganda. At the same time, in the same month when this bill comes out. So I would like so much for the statistics, for the people to find out why does the bill come out in 2023, same date, and one WHO changes everything about Uganda. We need to know that there is a one problem of the economic instrument that are going to affect Africa for good. And what is happening in this country right now, the only way of making money is by the private sector. And the private sector, when they come and close during the day, we open in the night. For the night economy is the one supporting the URA and everything. So for me, I want to go back and check when the bill came out and when the results of Uganda changed with the WHO. Yeah, and I like the fact that Rwagadi puts out more points about the private sector because there is a way the private sector contributes to the GDP of the country. GDP jimale abantu tebakola ekoni. Bagende basome. Ngambo mulimu gwafe ku educating ako sensitizing morning break ogambe kumacha then ne ati 1 ati 7 ati 9 barabe bitegeera fetuliwo kubasanyusa ketuliwo babulira kubasanyusa tuliwo kubasomesa tulumbe ensonga za corporate zireso obuzibu mu ggwanga lino mujjukira muno n'omukulu yavayo n'agamba muno teyagamba mukulu kuba nti ayinyonyola bungi mukulu ensonga za corporate zino newankwadde omukulu yamuwa obuyinza sibitegedde Dr. Hildaman bakwasa eddimu eddene eryokugenda okukola ki okunoonyereza ku nsonga za copyright wabula copyright eno erimu ebintu bingi nnyo sigamba muno teriiwo wabula bo balowooza mbuno bweri naye erina beeta favoringa teri well enforced ontegedde n'ebintu ebifaananako kinga ebyo ekitya abayimbi bangi okubanga tebafuna muwakisi zaabwe okubanga batugamba tubakolere show gundi kawashi n'ensonga ezifaananako musimanyanga we are now simanya bakuita fundraising for so and so ekitya n'okuba muno abantu bangi nnyo aba filmmaker kati nkumanyi oyagala kuntwala mu bafirimu saawa eno kuba nawe oli waki oli wa firimu waliyo n'abawandiisi b'obutabo waliyo n'abawandiika ki abawandiika ennyimba lwaki tuleeta ebintu ebyo ebyokkaayana nga wakyaliwo mayinja tusooke walaye ekimu ku bimubonyaabonya kuba ennyimba ze naye munange mayinja anyiridde